Samantha mchala mulungi Talina yadobu ziruhe Samantha mchala mulungi Talina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu ziruhe Samantha Samantha Talina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Utamanyi hey. Yadoku yomba Samantha Gammy and the Sakochi, the more you get in a room. Shiba, the more you get in a room. One of my mamma in a set. Mamma, what your name today? You are on the wall, Mamma Tacola Gananava Mugundi. So you are. She bans on you are. Who can miss again? I could damn. She banter one no. She bavem comeda. She babambi. She babambi vem comeda. She bacolentia. Yamba gave you bundi if you had the waiter. She bamas madara. Where have you, David? Don't you never know? She babbin nakola. She bakatongo and never cook what I call on Nenyala. I need the car and get you at the waiter. Pull our year. Na ye. Lero shaba tuwashite mojukira. Sibu tajukira. Sibu tajukira nati. Shaba, na kusoza ako. Jukira mwe bilunjige nakulira. Ati nkugambi, eh? Yesa wazi nonzari obweru. Kati nkwata bulunji. Shiba mkama alaba. Nkwata mkula. Mwere chilunjichi. Mkama inzo kusasula mwe bisinga. Shiba, wachito nsonyiwa. Nanchi, ane mugeza ako chensobola. Amwaka mwene. Nage nabenti nkujayo. Kuma nange nkwagala. Shiba, mwaka mwene. Shiba, nyamba. Nyamba tutunda bulichimu mve wano. Rina yeba msive. Kuwa bujulizi bulichimu na chiba wa. Na kuata bulichimu. Nenkula bulichimu chibali wa gala. Shiba. Shiba nyamba. Nenda kuyamba kare kaka na tuulani. Ni katika kati oliotia bwana ntio chimanya mbera yekomera sinyangu sibyangu sibyangu chimanya choitamu choitamu nchitegeera kuba babe komera we bakuteekayo ole aba kwagaliza kufa simanya na kumanya naye Ama wangari atia. Mnoja ali mnunji mnai. Kupa katira tewani indabia nganzijano kubanga nawe. Tumanyi nyo ila nangisi kumanyo. Nela mama we ya antumie. Zije mnai mkukebele kou. Mama wange. Mama we ya antumie. Na ye, wano. Dara nine suwe riba wani. So video eri ne na omanyo omusango gwo wakola omusango gwo kutto omuntu ogumanyi si byangu na Yesu video kale we eri na era siri eri ya onti dene kazi mwagala firu abantu babiri mulundi gumu tetwagala na ye obimanyi tuchabigobako mazima ddala omanyo gwo omusango mubigobe ko abulambe wano kubanga Nze ndaba nga sikyasobolawo wano. Ndaba nga wano sikyasobolawo. Naye olaba Rinah, eh? Ekkomera lino limazeemu. Myezi si mukaaga tegiweze? Myezi mukaaga. Olaba okyalo nga tebakutte mu gale amakomera amakulu amanene ng'ate omusango gwe wakola gwa naggomola. Olaba guyita gwa naggomola. Kitegeeza waliwo essuubi eryo nti ogenda kuvaawo. Olina kuba mugumu, mugumiikiriza. Mama wa. Mama wanawe akulowoza ko sandize wano. Tokaba. Aba tokaba. Nange si wulira bulungi nga kulabyoka. Anashi.
Ateka tuintula anu nemiroza. Mama wakatinga anu kazi watu siya ina pressure. Avela onabi elalikirida. Mpango msango goli kwa munene tuli mkuluwana na ye. Msango munene. Munene. Nebio kukaba soko viteke bali. Obele mugumu. Chimanyo mtima kwa mzade kumuluma chuvula bayansi indi sense jen kulavi. Wani soso kano oguma, njaga lo ogume. Wateke mchitinti yegwe mama wo. Mama wa alieri alimuna kwa asula ye. Asula teyeba se, alimbilo wo. Chana weko mtu, ayari asingo kumfako. Kundabili mbusi muna, yari muganda wange Jacobo. Nina Rina mkwano. Kaba mkwano soko ogume. Njagala weteke mutulu balirinti ye. Nakolo msango we kuti. Bambeza za kuline kukomela. Nae mama. Badawo nefuna mwechiro uzu. Chachimaseke banga. Chishanta. Kuzine zonge ziri uwa. Ezo mwana, mwana. Ezo msibi. Eh. Mugambo oti. Mwani ne ngamba. Ni wangu bade. Kwenye vya atuka u. Nangea nstiro mwami wange. Ne guatasi gala mwana jori. Mata omuli nefumitiriza ne ngamba obo biera bire okendo malika gena mukomero omulabe chomade sobira chikuva mugwate tebatya mama kubanga omwane yakutira bawo ati wandi badde uwagiranze butagenda mulabe. Katinze kaa nkubuliti. Eche chintu china jako na mbiru uzu biyaki. Chai karulina limpu bidu. Okumanti. Singa niji mduza roza. Nenina bivaa kuda. Ilato chisubi nanti njaji muka. Nginenda bu mutemoyu. Anti mama siganyi rina mutemu. Ni asikala mwana hu. Asikala mwana wange sichiganyi. Hii. Ilane ulina chigamba asikala mwana wange. Mamanyi bulungi nti mwana wange era mwana woku. Bebana babiri benazala. Naye ne wekiba ki? Ku mwana eyanzitira owange omwana ate. Atalumirirwa na muganda we. Nasala wa mute. Sijja kulimbayo. Anti kachola mama. Nange mpulira okulumi. Kuba ekisoka Jacobo yali mwami wange. Safu nakosanywe na Jacobo. Nina nakuzala omwana Jacobo tagenda mulabako. Naye kinnumanga Rinah yeyamutta. Olaba mama nange ebyombyera bidde. Nangamba ogenda omulabe kuba guli musaayiko. Newankubadde yatukola bingi. Bwe nayisitula nendaba omwana oyo. Ngenda kudda maziga gali genafa. Ate nga mbadde ngumye okomezaawo essanyu. Mwambulide kumuzukuru. Kati hata ngeende ndaba umutemu. Kati kutunulamu. Kati biyo kukaba soko obiteke bali. Goto ule abantu wakole misango jokuta abantu nga wali makumira maneva msiba maisa. Kati kwe guma miezi mukaga. Ori wano. Teba kujewo. Chitekeza waliwe suvi. Ebyo kuta ode waka. Ovengwa ulipoti nga ulipoti ziku polisi. Narisi manye. Mbuja kumbu yeka kwa narini na mwuzi. Nenda, toyo gena buotio mama ya singa. Toyo gena buotio. Umzanda lukamu isamu amaso. Sawa zino ya sindi so kujangu. Atena angu malamu amani. Kugamba guma. Gumikiriza. Veda mugumu. Tayotiriza. Gumikiriza ngo mkazi wa guma. Tayotiriza. Chimanyo musango kwa wakola munene nyo. Tayotiriza ngeende nesiri kunuma. Yende nanyara ukunuma. Nga mwonyiza. Jacobo akuchawa. Ngemsele msinga ya gamba ni mama. Kumbe Jacobo ya lancha nereka. Yari ya kwa wangenga ya chawa. Sese kabwari na wajira chata mekuwa
Tewali yo muzadde asobola kutaala mwana we. Olaba omuzadde afiira mwana n'awulira ng'afunye eri embeera y'okubeera ng'agenda okuzaala omwana. Kati tali muzadde asobola kukyawa mwana we. Mbadde nkusaba ogumiikiriza, nzize ku lwa maama wo, tomanyi nnyo obula nzize ku lwa maama wo. Mbadde nkusaba ogume. Siddangamu mulabako. Kati soko olowooza ku kya maama anzigyeyo atya, lowooza ovuddeyo otya? Lino okitegeera? Samantha ye mulabako naye sijja kulimba simulaba. Ndudde. Naye ebyokaaba soko olinde ebyokaaba biteeke ebbali. Ekyokaaba soko kiteeke ebbali. Nvuddewo ntya? Ate buli bw'okaaba. Obuli bw'okaaba weekosa weka. Onatuuka n'okuva ne mukomera nga tofaananika. Buli bw'okaaba. Weggyeeko kiri ku mutima nti nkaaba, yes nkaaba. Naye nvuddewo ntya? Weegumira abapoliisi banalaba ng'okaaba bajja kugamba. Obwo obuziga bwe, omuntu omanyi ng'omuntu abbye kati toddamu kukaaba. Toddamu kukaaba gamba obwo obuziga bw'okaaba temuli. Baitu kasa magambe yero achi tetu kujawa na tutwala kukomere dala. Baje tukasera abachogera ntika todda muku kaba njaga lobe mugumu mama oya ntumye zige nkulabe. Baba oja ko bomlowoza ko yesi yakubereranga ne kati saa zino ntolwana utalo weka bera mugumu kumikiza ofande cha kugambye chokola. Naye wona kaba kabenyu bajaga yero achi tetu kuongera yo bera mugumu ndabayo njagara okorera chintu. Chimu, ebisugadde tebibigana. Nyamba bambi, nambira mama. Tujanyagara kiri chimu murabako. Mama wange. Mbajja kulabe kutoka abannu. Nkusaba obe mugumu nange ogenda kundeetoka. Nange mpulire nnaku ku mutima. Mama kendo omulabe, ekyo kimalewo. Genda omulabe ku lw'omwana gwe ngenda okuzaala. Kabula tekinnanzijirako wadde ne mukonga akasembayo mutwe gwange. Wadde ne mubirowoozo wenge ne mu kirooto sinna kirootako ekyo ekimu. Kati olaba maama, genda olabe Rinah, kulwa omwana gwe ngenda okuzaala, kulwa omwana wa Jacob. Genda omulabe, ekyo kijjawo maama. Naye olw'okubanga abasenga wa mwana oyo ngenda kirowoozaako bulowooza. Sikugambye nti ngenda kugenda. Wabula ngenda kirowoozaako bulowooza. Ku lw'omwana affe gw'olina mu lubuto. Ate nkikolera ggwe na mwana oyo. Naye singa tekibadde ekyo, mbadde sigenda kulinnyayo wadde. Kubanga tulina bw'otandika kukyalira mutemu. Gw'oba ofuuse ki? Ekyo nkimanyi maama. Kuba nange bulo nkirowoozaako mpulira ennaku. Naye tetulina kyatukujja kikolera kubanga kati saa eno Jacob mugenzi, Rinah ye mwana gw'osigazza ate nange yesengawo mwana wange. Abula teweeteekako pressure, tewe stressa kuba omwana oyo ky'owulira wano naye akiwulira. Buli ky'owulira mu mutima naye agenda kuba akiwulira. Naye nkusuubiza ŋŋenda kirowoozaako mu bbanga eritali lya wala. Ndaba oba kali ŋŋendayo nkirabeko. Nkirabeko bulabi kubanga ekyana kyantama. Kyantuuka wano, yantuuka oyo mwana. Nejjusa n'olunaku lwe namuzaala ne muteeka ku nsi. Ndwejjusa. Singa si mwana oyo, sandigenzeeyo. Sikulimba, sandigenzeeyo. Naye kati maama ogenda. Ngenda kirowoozaako. Bulowooza. Ekinanzigira ekyo nga ndowoozezza oba neebase ndoose ki? Tomanye! Omuzimu gwa Muganda guyinza okundoosa. Tigenda maama omale gamulabako. Ngenda omale gamulaba newankubadde ye mutemu. Ekintu Rinah kye yakola tekikoleka mutiitiizi. Sibaina kumanya. Katonda tali musonyiwe oyo omwana. Tali musonyiwe engalo zo kkumi zino n'ozikwata n'otugumbula omuntu. Katonda talina wakusonyiwira. Mu mateeka ekkumi tottanga n'alibuuka. Simaina bukuchukuchu wa yako sasa. Mama. Mama, nota jakunda.
Nenkaba Nenda Jana Nentunurelu Nentunureli Nentunura Briwamu Gavanya Muntu Gansaga Saya Kaba Mato is a Kumpamu Nota Jacunda Mamma. They want to go to the movie. What do you want to say? No, I think it's a call and we'll take it into one again, child. You want to get a feel. At a moment, we'll take a moment to sing. A few do, Nana. A food day, now you get your same gun away. I must say. Or so you found a woman over jump on a little woman. Boba. At Mama Chogan, what to offer him? Sala na kuli na mbozi na mwiji na sinanya wangeze mama, sinanya wangeze mama, sinanya wangeze mama, sinanya wangeze mama. Sandi ya gade kuga mati wa akasi. Sandi ya gade chukuga. Na ye, sina chakora. Ni inga kukuli na mbozi mama tufu, sinza ya ndivate jawa. Eche ntushu wakula, chibi nyo nyo nyo. Techiswa nyikika. Nemu dini. Tula gibo kubanti tutamote umutuwa ya basimu. Na higu inano mwakisa. Ufinya alijia kukula bako. Akulete demele. Ulido kuse. Ucha inano mwakagosa. Katu ndacha kugaliri lana ugulamu. Hira buba mgezu. Minufika mila wansu na umuibazu. Katu ndaba na kuwebaza mtu mlela yena. Kubanga na hige njini yandi saze wanti kose watamunu. Na kufiri mkomele. Katu mame chidi u. Wachiri mwani nzi serumu kubanga buno bulambu bw'empitamu yuri rambu koyi kare nandi baddewo mukomera te wari buzibu nenga wachiri mfuna wachira akabaruwa akava joli wachiri wangize nonkuba nonkora buli kimwe banonzi tamurundi gumune kigwa ne mama nenkora bako ne wankubadde nakore ekintu ekibi eky'obutemu. Naye ekiriwo nange simanyi sitaani yanyingiramu. Ekisooka twali tulwananga n'abatulwanyisa bangi. Ebyo mama byonna wajja ng'obimanyi era nze be bantu be nali nsinga okulwanyisa. Mpaka sitaani bwe yange manengwa mwaka akatego. Naye gwe n'ondaga nti onsuulawo bw'otyo. Kale ekifo ky'okunsuulawo nga bw'ogamba nti bandinzise. Ngoyagala feno tufiirwe ngensoola biraddala nga ekuwangudde wandibadde kale okikola n'onzita oba n'ompeereza obutwa nange neefa nga yonabuwa muganda wange Rinah obuzibu bw'otokyuka ate tolina kwenenya mu mutima tolina kiri ekigamba nti baasonyiwe munsonyiwe saagendera tokiyina okuva mu ntandikwa nzija nkugamba mwana wange mbulina kino mwana wange naluusi kino mwana wange nina kyendaba mu kino nga tolina kyomwana n'essaawa ya kaakati era oli mukuŋŋamba wali olwana olwana kutta oli oba kumenya nze mutima ebintu byonna byonna by'otuyisizaamu okubonaabona kwompisizaamu wandibadde nga bwentuuka wano osanyuka na busanyuse n'osirika naye ndaba banneekuba mu mutima bakuta oba obuvundirayo kubanga singa obadde olina okwenenya mu mutima tewandiyogedde bigambo byomwangi nti oba bandibadde banzita bamwanisidde oba mukomera lwaki bwategeera nti omunna alina ofa lwaki twamala naawe niwetta oba oyagala nnyo ekigambo ky'okufa Ego omutugumbuzi w'ensi eno lwaki tewetuga naawe kolo nofa atayagala bulamu kuba ku nsi lwaki okyassa Rinah mwana wange nga bwe nzise nkubuulira ebbanga lyonna nziramu kkubuulira ensi eno sinyaa ensi eno enyiga kano katono nnyo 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 ke bakusibira abantu bakasiba ne babawa ebbanga kufiira mu kkomera ne babasiba mayisa Samantha mchala mulungi Mutalina yadobu ziruhe Samantha mchala mulungi Mutalina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu ziruhe Samantha Samantha Mutalina yadobu ziruhe Samantha Samantha
Samantha talina yado buzibu na ye omululu gwabasajja omungi bwe gwamuletera obuzibu Samantha.